omuwagira tomuwagira asigaleeka akole ki bayawukana n'omusajja takyalina musajja omwana alinaomwana alina taata kamaleyo maama bayawukana ne mutabaazi mutabaazi Paulo mutabaazi Paulo yalina fresh kid maama tana kimugaana lwaki tajja otugambye nti taata wa fresh kid abireke ku lwaki aleka omwana ekiro n'agenda omwana nasula mu nyumba yekka kati oli tana wakuleka mu nyumba yekka aina abana abalala baganda ba fresh kid baleka abana wakani bagenda ne bakula nawe banji bantu bonna balesa abana waka bwo mleka waka soke ndina yewanu soke waje ku video to jana yengo ogendo soke leke mama lone soke leke katikati agenda liwo nkubuziza chibuzo acha zemu kisinzira ku chimani soke leke yes no nkugambi msobola osobola kale uliriza nkubuze chilala oli DJ osoduko amubala kisinzira ku demand kisinzira ku demand omugaga jakujja kugambe omugaga we chifagala nze kubira amazike che chiba chimugano duku che chingano duku baba abantu ngabalu agala choka ma waimba te bamufuwa sende bamufuwa edanga akajanja edda afuna mu fetufa kufuna mu olukwa ole mtu naacha muka noko kati ngobe usaye chibuzo edda le chiri chenja galo kugamba chitufu industry buli muntu wa dembe okola chaya galantiri tatigira byayimba olacho kama tatigira ngalu ababiyagala bani bani mbuzi za kim okutoka kwa muimbi omu muimbi omu bogere se jagala mbuzi nga buli kombuza mbulira ncho kuteke kono ne tata fresh kid otege kani ore ka big guy ntoda tata fresh kid otege kani ntege ka big guy mbuzi ensonga lwachi ensonga tu ensonga big guy muimbi si muimbi muimbi katwachi mba si mutegeka Ndata wa fresh kid muyimbi. Si muyimbi. Yes, ingarona kenda wa kuyimba chechi. Kuma bantu baweza kuyimba chechi. Bwata video kati go kuyimba chechi. Gola bikatuma enchi gambo kuyimba. Babo ziza gwe kimu. Gombo emuzo kuyimba chechi. Okuyimba byanja olono okuogera. Oshegera bulungi. Uliri sasa ko. Anayo anayogeza. Anayogeza. Lina ko. Osobola kuyimba nga toyogera. Anti uliriza. Uliriza. Don't leka kutegera ate muntegera ndala ya bulwadde. Uliriza cheka soko ulirize. Okuyimba mulimo okuyimba nga big guy ndi muyimbi nga bwayimba nabalayi bayimba. Tata fresh kid. Yakola ki? Oh asoma birango babiji. Kakati kankubuze iyo. Teriyo bantu batontoma nga atontoma butonto minenga ayimba. Nibaka ndi muyimbi. Mumpe. Okay, aleko. Enda walwo limba twawe zangu laba Jamaica. Omusaje alinga akaba bukabe. Eh ya. Ulimba muliza. Wakupa orders. Bamita balita madimadi kurai. Eh madi kwa kwai. Ouliriza. Ngovude kubino byogama ni. Ebe badaka. Ulimba lulina lyrics. Zalu era bobo yakalaga ku YouTube. Olulira fecha twauliranga. Kandi kato kumanya kokwe kwa kusumbuwa. Kumanya kwa mokwe kwa basumbuwa. Mugamba DJ akuba odis to rukuba. Siru zanya. Nyanga siru yimba. Luyimba. Kim, nada so Kim. Okuba ebyuma. Tafuna kwa mtu akugaba ntanzanya kuimba rwa mazike. Chino nchikubulira sikisa ndi musajja musilamu. Wallahi bilahi tallahi. Nemu computer yange sifunanga ko kirozo kiruse runa gwa mu old days tukandi kuba old days teruna gwa mu gobera ku mabara je nkolera old days old days nawe bujo chongera okay ale ku SB4 media tuli ku nsonga ona ku lairo nchazi za bakulu banono video like director bamita AL Magic nenga manya matufu yesa Lawrence eno Kim DJ ateranga promoter basoko tubuze ko tuyongere yo maso nensonga zino we so tuyene nsonga nyingi nyo ezokogera ko tuzene nsonga ya omukuru gabaita mutabazi Paulo yayimbye abamuyimbi abamba chiwakanya abalala bachiwagira mutabazi Paulo msizi wenjala atachikuliriza nguli nago mulimu mwagala be mwagala mubi era ndina mukateka zimutwa abakuru bano ewani Ewa mukisampeo eri. Wali yoki. Amuntu namukugula munjala. Basizi banjala. Amusoja amaze amaze amakola wano. Sigwe yatandikira ko. Yeye yino ko. Ndaba ndava milimu mingi ne badda mu milala. Tusoka jikugukamu. Katira ogoya gula benga takufuna mu serizi mmala. Okay, bakasoka bakoyanjure ko bana bakuru, bulu bategere bulungi kasoka wa mukuru uno akoyanjurira ko omutegere bulungi twenge ko nensonga ezili mugwanga. Tusansuka batata.
Eh, nange nsanyuse okubasa nga mwena abanda bera bampuliriza. Amanya yenze Salorence. Salorence. Eh, CEO AL Magic Films. Okay. Okoze yeah. Tu mu briefly tubidemu ku videos zokola. A video nyingi sobola zimenya kubanga. Kale tono tono. Nyingi sobola zimenya. Nyingi nyogwe kyo manyo mulimu gwange nkola music video. Kale bayimbi kyo bazokoleddeko. Abayimbi bonna bakoledde. Abayimbi bintu bya makulu mbakoleddeko. Sola mukole ya video. Lwachi nga simukolera. Ulimba ruina makulu. Makulu ki? Buli omwana onya mazike. Tewali ali munsi munatano onya mazike. Ulichenge de. Akosi. Kim kulwacho okola. Nze nkola kuno onya sende kulabira bulamu bwange. Na familia yange. Onya mazike. Kuza ku bantu. Nja kubuza ku batulabe yo. Amanya ne dobozo abita. Kim, DJ Kim. Ensongeri wo. Omukulu mutabazi po omu Ononga wagami to musizi wachi wenjala musizi wenjala muyimbi era muyite nga artist muyimbi omuyimbi omukulu mutabazi po yayimbye naye ne munjala era artist naye ebigambiwa abambachi wakanyiza ngo mukulu MC Cuts avude na gamantia ah temgera twisa wako musajjo oyo abireke yo mukulu omuyo no era Kim na yagamantia ah abireke tayimba Salorence yagamba ayimbe gwali eyo ogambo otya kansokerwa wa Kim tuwensu akulachi mkuru tayimba yali badda ayimba singo mwana we simuyimbi bikwatagani na wa omuyitata ono omuyimbi andi kati saa weno fenna inda swenga bweri tuchimanyi mulimu enkokola awamu tewali enkokola data enkokola zo mukuba Urankido mkuwe nkukula. Desa achali na audio. Uliriza. Nzenzi mkuba. Uliriza. Ya nati datana fuluma. Uliriza. Uliriza uchali audio. Mamutani sido mkuwe nkukula. Nzenzi mkuba. Ndolwenso nga. Baina talent. Jibatu retani batu tera u. Ya fresh key. Kuna wela mkuwe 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 yopaka. Indalazi ja. Katika ansoke mkupuze kechi nduchimu. Kankwe kizampu ya bebe kuru. Aina mutabaniwe. Hendrik. Na ye muyimbi. Muyimbi. Hendrik omulabi debanga choku yimba. Obayi na emi yake mekasa wenu. Yasoka kula, tata wena amuteka teka na amalize, vyo soma bichi bichi. Endu ikatani soku yimba, amusajia mkulu. Pai nyimba zebiri. Zemanyi. Ngenda ziku sindi kila nziku. Omula katutuwa ziku wanzi. Atulaba. Azirabi. Kati endu ikimuimbiga ku YouTube. Atuwa nyimba bili. Taka nanti muyimbi. Anti muyimbi. Soko leke, mpayo, oimba tata fresh kid ba yutabatia. Zirumanyi. Abane tulemwe bintu bino tubere mazima. Mucheke na matebaka na kuongera mazima. Kimbo kaka sanga tumaita tata fresh kid. Luimba lwa yimba. Tata we mumanyi. Luimba lwa rumanyi. Tata fresh kid. Luimba lwa yimba baluta batia. Andi sirumanyi. Uizo kungamba andi baluta batia. Baluta mazike. Katu ya rumanyi. Nzendi mumanyi. Tawe wako kuchitiba chiba kuluimba lwa bata mazike. Siruli langa kosi ja kulimba wala chiri chena labi cha tata fresh kid. Na labi nubi yali yako labi nu. Nga kola atia. Simai. Mutabazi Paulo simayi bisi abantu bachazanyisa fever katonda za waba mulimu abantu katonda yabawa fever nenga time tena kola ji tena tuka oyo muzali avayo nakola kantu kanu ni mazima katonda nabazungu bakakola nabazungu wetera kakola ko ulirize chindu chimu sagala mudao mwe kwa sembu challenge mbulo kuba yakola kagundi challenge ezinyinji banaye Ada chechindu. Yagena viral sebo. Yagena viral. Kati la zikola na yene zikenda viral. Kati kati atenze. Kwa ya kona ya chone chimola gira kena yimba. Si chengeza kwa kula ganti. Mumule kageze kona ya yimbe. Atuwa inge lak ye. Ushengeze. Hei. Mitu bia mugambu ya kola bia achisiru. Zena lawa na hawa antupe tu chano. Metu loza hindu wako. Gawabi kola. Babi ya bikola. Ushengeze. Aba singabo nabona. Babi kola. Kamili ya koze. Banji babi kola. Naba zungu. Nange kenyini. Challenge na jikola. Because chanyumira. Na recho uliza lwachi kuga. Uliza. Oeda yimbye. Challenge wajikola. Challenge najikola. Tishitegeza nti olubo kuba najikola. Obo olanyina nyini challenge yajikola. Agenda yimbe. Nze lwachi gamanti sikiriza ganya na chindu cha tata fresh kid kuyimba. Aina omwana omuyimbi. Uliza. Yeye nyini wano yajja na avayo nga alwanyisa Francis. Kucho mwana uyu nti agalabire no mwana we talent yo mwana Francis ajita bichi kati saa we no mwana amuleka mu nyumba vako somero omwana de waka so omwana ya gamba obata ta yinyi ya gamba ntichi nti amuleka mu nyumba waka topi ulira ku TV ya mwete bam bi ulira twagala omwana tubuwire daladala bamuleke waka amuleka ona agenda ayimbe taina mukazi omwana yeta yimba
Hati omwana abu waba agendo kuyimba, ayimba weekendi. Ngata soma, tali kusomero. Na, aha, ama gochogra kochi. Nse, nsonga yange livu eti. Njaga la bantu, bona abali mu music industry, bategere chintu chimu. Nitegede. Eno music industry, era chintu nchigamba nye abantu, bajita free market economy. Teta aga muntu kuba na CV, ndi hatuwa jayingira kolechi. Ayimbe. Mm. Omusajja bw'abeera eyo ng'alaba asobola. Ajja tulayingirira akiye. Industry bwe mukkiriza ayimbe. Emukkiriza eti nga abantu bagadde byakola ki? Lindako kimu nakulese. Lindako. Lindako. Kulimba bantu. Uliriza tojja kulimba bantu nga tusirika. Deka musajja amaleyo. Asoka amaleyo. Alibya kulimba. Uliriza. Asoka amaleyo. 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 Utegende. Siri mulwadde sebo gwe mulwadde. Kubanga njokuja njokuja kiyita nugu. Utegende. Eya abantu temumukwatibwako nugu. Tulabye abantu bangi baze mu industry ngati bamanyi yimba. Ani. Bangi. Ani. Bangi. Sagala menya linya lya muntu. Sagala menya. Sagala menya linya lya muntu. Nene abantu babemanyi. Ekyokubiri. Ekyokubiri. Gwe muyimbi ogoloza nti ayimba nnyo. Eri aba mu DC ngeyo. Kuba abayimbi bonna abakabye saazi ne bakugamba bakuba kuki? Baba kuba ku chupa. Tufunye omugenyo mulala twegaseeko. Omukulu ono naye video director. Abayimbi bonna saazi ne abakabi. Bakugamba baba kuba kuki? Kubuchupa. Ne kati ngaba akabi chintu bachi makings kati sazino bovano ga omusajjo omusajjo yakaba nabagaba na fresh kid nagama mwana angulire motoka angulire nyumba bana baga atwale eri taja bigulira koye kayimbe na yaje nagama ne bintu bino nange mbikola chi kangezeko okay omukulu nanze ofuna obuvulu ba mwaka sene ati mumugamba mumwagala abbe ateba antu akubebuta yimbwa mwagala akolichi okay Omulabi yali eyo ali ku SB4 Media tufunye omugenyo mulala nga agakubanga tweyanjulireko atweyanjulirako naye atandikira ku nsonga eri mu diro tulina nsonga nyingi nnyo ez'okwogerako naye nga sofa ensonga eriwo tata fresh kid yayimbye gwali eyo omuwagira ayimbe oba tokiwagira tubuzeko taata amanya gange nze bampita legend. Legend. Yeah, ndi video director. Legend uba wedira chi. Muleka kulimba kwanga mbunze legend. Legend uba wedira chi. Gamba manya gange. SB4 NNC Self Service. Oliwa demo kwetu macho nacho okola ni. Omuntu abantu betu maba godi. Gwasoka kwetu maba godi. Gwe godi omanyi tegeze. Kangunyumize ya kangunyumize echi. Kasoke yanjure. Asoke. Chiri wachiti. Zendi video director mbade mwinda se kumala banga deni industry tune bitu bifunyemu abalaba ingira mwindo industry ngaba fluking akati bamanyi nze bampita Daniel Alois nego ngokosari nyachi koze sa legend kakati echindo chiriwo ensongeyo abantu aba wakanya tatwa fresh kid tebamanyi the term entertainment, what does it mean? Omuntu agenda nafuna definition ya entertainment tajja kudamu kuogera nti nosimanyi tatawa fresh kid akozeje omanyi definition ya the term entertainment. Define the term entertainment and uliriza atu entertaining ga yes nze problem yange jenina naye simugana kuyimba kati ngenda tandikana kukunenya ya recording zero yimba soko demo ekibuzo kyo mukuru ono defining entertainment kati kati munnyonyola akinyonyola achi mze mubuziza a defining entertainment wamala ku defining ambuza entertainment chegira abigasewa m anti chageza ko kulaga nwezo kuba oli mu butamanya ngamo wakani ngamo muwakanira mu butamanya kati go manya okumanya chechi okumanya ko kubanga omanya ekintu choyogira ko ngo manya che kitegeza mishengene the subject matter kuba kimwa ate kati golaba bande toyina kuvayo kugagayo yo ntitayimba mwana omusajja mumuleka ayimbe akwateko milioni nnyo bakumi ateke mu video nazize amanyete bintu bino sibichi sibya ngabo yali asaba mwana amugire kuti namulema akireke ne industry benebe mwagadde ayimbe chenkayana na yechiri chimu lwachi sagala ayimbe ayino mwana tata fresh kid mwenda muchimanyi agenda kutuka yawandikira mwana si yamwandikira naye agenda tuka awantu akambe so say fresh kid inga wendi nawe soko jeru echo toina guarantee toina guarantee toina management ya njaulo management ya njaulo naba wagizi ba njaulo checha abalwanya bani ne roja tatawa fresh kid ya rwana ko mani gundi go yali na khalifa balwana ne baroja khalifa ye ya rwala kati yani mani si management ye si management muleka tusirwa wala ko agreement inga basaininga Khalifa abyogera
Ah, bafa kubyo. Onakanyi bintu byokogera. Bafa kubyo kuogera. Walaka agreement inga basayini inga. Ah, sajira ba agreement ne kalifa byogera. Tire manager. Yes, obo bujulizi. Ne wabanga manager we ne babalwanyi. Ebe byokulana bibadde okuvedda nidda. Bayimbi babadde nga balwana. Me bifu zibadde. Kulakwa abantu bera bidde. Never twala abayimbi nga balwanira backstage. Ne sokoleke ne sokoleke mbozo mkuru ono. Kalifa yalwana na management ya Fresh Kid oba na muntu mulala. Example so kanti yalwana na muntu mulala kati singera ali ya Fresh Kid. Singaje badenti no yalwana. Singaje badenti yalwana na management ya Fresh Kid. Chale bademo egunda. By the time si be baliwo. Lecho chikula kanti singa be baliwo. Ouliriza. Itata Fresh Kid wana yimba. Kuba kati already ku percentage omwana abadde akola ki? Afunako. Nega ribu anayimba na agena kufuka. Agena kufuka independent na azinonye ka. Omwana income yeye yongere. Ama legend. Kati amuleke. Olimba labati na maziko rumanyi. Olimba rumanyi. Ona mbuta rumanyi. Aja kuba nga tulimba. Pozi nga simu na Uganda. Na wataliwa na Uganda barumanyi. Na wataliwa na Uganda. Kakani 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 kakani. Ya shooting the video. Na labi yeko ka page yao Facebook. Kutona kalaba. Ya kutene ready camera. Walu waba imbi ba imbi demia kejiwela. Tatumulu angakona mready. No, no, Gagam, Sarah, Tamanuku Yimba. Bam shooting the land already, bam to Nizam already. Now I'm going to find a way for the post. Lorenz, see under the post. Nangamba, Uriza, a Casogama, Uriza, Jauru Yimba, the post. Olimba Siruli Angako, Uriza, Yanders and Nangamba, Tata Fletch Kid, cause the video, cause the Uriimba. Nangambogala video. Ole ku Facebook kwendi ale ku WhatsApp byonna buli so okay. App kwendi jagala kubuuza ono muganda wange kibuuze kimu walio define nze mu ekintu che baita celebrity oba show busy kati awontege dala Fresh Kid yewe dali mu show busy anti era en business je tumu ya show busy atuke kubirala no show busy yes en business ya music ya show busy ayingiza kumulia eno business ya music no muganda wange mu kubebi kuzo dane kanzoke gambe nawo yagala kuba video producer wa kabi era akoze ku hit yeriwo bwauli muri tane mazike nenage tunonya ouliriza bonna kwachite wa muko bila simu nomuga ya ku shooting a free video kakati oyine chintu choyogedde chenjagala kuzamu ko mabega ouliriza ogambye ntino oyagala kubeera director owa kabi ukegere iki kintu wano ku nsi ngenda kugamba kino omuntu asobola kuwata kamera naji controlling nagenda mu post production oyo muntu aba wa kabi sibuli omwa kisobola iki kintu ukegera sibuli director akoze hit abera director owa kabi echo nacho kitwale kuva gendi waliyo ba director nga bafunyo naye nga bakolera ba musician abaina amanya nga de tebaina waka naye nga baba manyi ushegera kati the term owa kabi ushegera chintu chiri mu level yacho sawa zinsula kugamba lino Tata Fresh Kid wa kabi kubanga singa kona abalala publicity asinga kona abantu abalala tubade ne kibuzo okutonga tugeze ngo demteze swabivuru okutege ko muimbi go baita big guy ni Tata Fresh Kid utege kani sawa zinsula kutegeka Tata Fresh Kid ne chifo cha bwerere mulimu ne byuma Andi chegamba. Nina chifo cha bwerere nebyuma mwebiri. Nsabo jo mutegeke. Date jo ya. Ojako switch. Ojako switch ya matala. Ano. Andangaze munsonge. Esawa zino kugama mugenda tegeke omuyimbi omwaje aleta abantu kizibu. Utegede. Kubere bivulu obiraba. Abayimbi batono. Nebwe balonji. Nebwe balonji laba teka kabachi. Kataje kibuzo tosa gambo big eye nono. Utegede. Esa wazi no omusaji atata Fresh Kid. Bwe byayimba abantu beba zano bya kisiru biri fane biki. Bi abantu ba bye bimuwa. Bantu buli mwaka gara biwulira biwulire. Uliriza. Baba yagala kuyimba ngabo yazinte azemu kisayi cha kuyimba. Uliriza yayimbye sikwagala uliriza video ya shooting ze audio ya fulumi uliriza mumuleke kububuka nabyo mtategera mupakuka pupaku simbu yayimbye ekintu chegamba kiri kimu uliriza baba uli agala kuyimba si ayagala kalifa gwali naye muyimbi wa amanyi is a good writer katatena ekironje ndikati yatandika no producing achi music we atule kalifa muandikire ebyo mazike ebyo yagize
alumuandikira obuyimba bulungi alutekemu verse nungi oluyimba verse zile mumbi biri wabye birwandi mpuli ono obwedo yimba biki agabe tumetarumanya agaga bakana kuchani njogera bya mwaga akati uliriza njogera bya mwogedde SB kimu ono mganda wange mulabide banga ochegera kimu DJ ochegera kati chitegeza ono mganda wange ta defining the term music Okay, ato omuntu ali professional bwato si bwagamba omuntu. Yali mugambye ati. Yali muliza atleast oba nava ku stage oba namulumba personal. Namugamba nti Brad omanyi nti ensonga ABCD kino ne kino ne kino bwe kiti kikole bwoti. Nze kye nnali badde ndowooza nga nze mbongoba. Okay, ali ku SB. SB. Oba deto nampa muzino ne kangu wange. Oba tujja kwerabira. Cuts. Taina buyinza. Bonna. Buyimirira ku muntu nga ze mu industry namugamba nti toyina kujja lwaki taina si nanyini industry nakugambide ono nkugambe eno informal sector omuntu wa dembo okujja nakola ki nayimba nebimulema nakola ki naddayo senga bafile lutaya abafa bandi bade bavayo ne baluluma kisengedde kuba bayina nabo bibate ka kuki industry fena tugenda jireka abalala baje kisengedde chenkugambye sikugambye nti ya era nkugambye nti yamugambye bubi nebe byogera taina buyinza fena buyinza amwabula ngamwabula ngai kati sawe no sobolo kugamba kati taina bayimbi taina bayimbi ba managing aba muno be bali waguru uliriza kankubuza uliriza kankubuza ka kibuzo oli video director nawe nalimba deka wandu ngo shootinga kusine ne kugamba nti singo mwalo yabadde yambadde bwati ne bwati okusinganga bwayambadde ndaba kyali badde kikola amagulu tekibeeranga huko katogamba mbandi director wa video kati kyekintu kyegambye wali amwabuda kiri kugoba muntu mu business kiri kugoba muntu mu business kintu kyegambye ndiyo mugambye bubi kole ariko SB4 media chonga zozi kyali nyinyi nyo nenga tubatu kyali awo batu government ne mama fresh kid ajja agenda kuyimba bona baje ne jajja ensero nde kawa kim ma fresh kid ajja omukuru najja omuto najja adako najja omugalanda najja ngati mbonga tetwa abana agenda ku family ya Bobby Wine amiki wine ne bajja basimanyi dex vibe ne bajja we still welcome them simanyi oli omuganda wabo oli omulala kusegera nomuwala nyine ajja nomuwala kati huyu na kata oli mulwadde lwachi ganda oli mulwadde Muna sonyua. Neka nchi mugambe. Ugambe familia ya manja ya kolachi. Yajja. Tata wa manja ya umule ya imba. Ale kanze. Neta. Muleka nkubuza. Abuzi zanzi. Kusoko ulinde. Gwala huku tata. Andi uliriza. Andi kechemba abuza chemuzi ya mungu. Kana tata kuimba na mwana. Baja kugamba no tata yali ya imba muchachi. Andi uliriza chemkubuza. Sia no muinda. Gutoli wanutoli buzungu. Buzungu. Mamu bie buzungu. Echibuza chemkubuza. Hei. Tatwa manja amula konga imba. Wadembo kuja. Mama yu amula konga imba. Tayangala nera bwaja. Bwaja. Era bwaja tumwe. Zompadde. Andi kugamba tayangala. Nesa wazino. Tata wakamiri. Waingira ku studio. Baja gamba tata wakamiri yayimbi. Yayimbi echi. Oluimba tujagenda ku Google tutandika olunyo. Mwadvising. Mwadvising. Tuteke mu amabantu. Mama fresh kid ajja. Nze mweyo family. Mweyo tata nga yayimba no mwana. Kabuye semboga simuyimbi. Uliriza. Taina mutabani wa. Siri kanti nkunyonyole. Abba mutabani wa Kamili tayimba. Tata muyimbi. Tata naye muyimbi. Mwachi Kamili temumugamba. Mu industry. Uliriza. Mwana mutabani professional bebekuru. Yo wa bebekuru talimu. Ko mvugambie. Yatukame temuyimbi. Era muyimbi. Emgatwe nyimba bibi. Yasoka muteka teka.
ne aba se aba yenyini uliriza uliriza aba yenyini nyini sawa ni oli time uliriza aba professionally professional ye simuyimbi naye ayimba muuzi ochegera yayimba yayimba ni nyimba je yayimba go songeri wo mama ja kolaji kuyimba I know rimba sababu atakasajja gwe kati abo abo wadi uliriza abo wadi Davis zibu vya abo ate uliriza mama did walimba walitani waka sajo waka kasajo kwe katate uba yei abo mabawe muwagira to muwagira asigareka akolechi bayo kana no musajja tacha ina musajja omwana alina omwana alina na tata kamaleyo mama baya ukanane mtabazi bulira mtabazi paulo mtabazi paulo ya ina fresh kid mama tana chimugana lwachi tajja wo otugambe otugambye mtata wa fresh kid abireke kulwachi aleko mwana ekiro na agenda omwana nasa mu nyumba yika yes kati oli tana wa kuleka mu nyumba yika aina abana abalala baganda ba fresh kid bameka baleka abane wakane bagena ne bakula nawe banji bantu bonna balesa abane waka bwo muleka waka soke ndina ye wanu soke waje ku video tojana yengo gendo sokoleke mama lone sokoleke katikati agena faba sajo vunanzi baba fisi kutambula na bana wililizo mbuziza bacho bako muzinda ovunanzi baba abasajja kugenda kuyigira family mama na abana cha kulia so sikulera chi ata bazadde abalala bangi abakyala nabo kati bakyenyigiramu naye abaana bafuna abantu be bakola ki babalekera ekigedde kati you see issue kuba abantu bonna abali mu maduuka yo mu tawuni za kedi kyenjagala mukulu ono mama fresh kid omuwagira ayimbe watu omuwagira nze nganze simuwagira kulwaki ayinza okuba ekintu kyokwagala okuyimba ayagala kikola bambi olwokuba nti alabye bawe naye yaze n'ayimba omwana ayimba biki okyegeera kati sagala tena yagambe nti ayagala kukola ekyo mukazi mukulu nze nga mulaba ate ategeera bulungi okyegeera so ye ebintu byazaayogera asobole okuleka abeere ewaka ateekeretekere kuba kyenkakasa Francis ayina ekintu kyatwala wa ewaka obuyambi bwatwala ewaka okyegeera so ne bali baganda ba fresh kid abali ewaka maama oli kaasigaleyo asobole abaana basobole okulowooza ku fikyabwe y'okusoma